Ugandan lifestyle, a man yans a gamulish, remember the club of Cosano Goverida. Eh, Auntie Bancovache, to what to work me out with Saw, to what to San Javaraga? Eh, Mother Nini, Ofa, Yabere, eh? Yabere, eh? Eh, a cocoa, I say, eh? Oh, not even your yolla, eh? When I went now, better go batam, Zakuzurum, Sam Zilem, Chilam Mokanga Kakamanata no mobile. Abaco Funye, Aban Funye, Yaka Stadia, one in a more office, yo, Momtaro Kubeche, Custom Runny, and Akomao. I tell Mabazaki, Chirala. Whatever Mokozo Moguga said, eh, never what said I was saying. Banji Baba de Baba Bana, which is out, eh? Or Yoromo take a Moroka, Tata Mokurabi Waku, and Bazati Baro was a man of what he had done. Nega Kumbe Mugubaji to Walla, no, ne sent the Vazi. But you went up president of the Kirizo Kurogomori, a Morimoku called it a dollar, eh? Yatabana Bagamba knew. Tayogera bibiringa tanabuza ku president wa banku bajemo bayiseko wano babuzeko banji nyo abakomo na gama nze kulaba ne Kaluvini era njja kuitira yoko tuba batabu yonna itaone tunyumya mu selfie ne buvuga ntu yakala mu selfie zikabira ku bwerere bwerere sina tabu yonna bana bambi bantimba nyo mu nyumba zaabwe bi bali bajjane bakamira mane smile wari wone kiri cyenda ba nacyo cha mwana eh bana bona bona eh otulabye eh kale what we mulisa nyoto biteka ku social media asina buddo watoli ayagala bifananye biro ati nteka ku social media hey. Social media ngo jagade ino okay. Mulimo gwazo ne chidala kati oyo akwagala kufuna direct ankubira ku 0757986069 obampereza ka message ku WhatsApp gwewe naye agalo kole mirimo eja wabweru agala kola kwa security guard mara cleaning waitress waiter byonebyo kati byende omuntu asolo sala direct okuva Saudi na agende I'm going to go to the company. Abantu boneba mu attacking neba gamba lwacho tulemeso kole betwandikoze gwanya abiyogera ko kati mbutufu ne ngamba community ye bategenda banene mukobe cyane sinza gamba ndisina nkuba cyeyogwe sitamanye obuba buli azamanya banga atamanye benkurembera eh yali mama manye burundi bwaloge ko naye zari mama manye burundi ram molaba echange chenka kasanti jali mola mwakola burundi emirimu muri ba mukwana kubera chatuetaga ndabwe tutaba ba mukwana cheneetaga ku nkuba cheyo jolio kola ali musiji erangeza ko aliwo no bu monitoring andabe moli oshitegera burundi soka dio mucyalo yo katonyo mukuba walabanga bava ku mukwana katonyo omucyalo ye rusawo babalimba ari kubulira yo mukuba walabanga bakora ki abava ku mulamwa abava ku mulamwa ogenze bweru oli wa bulaka ogenze bweru oli wa bulaka ovude mu modiali aba oli wa bulaka ogenze bweru yagendo kole senda totandise kunonoza bizigo oshagera wamumwatanira kwanga muduga vuna kamera kamera zangu za muntu usako rumu wano wa bulaka linga yada wana tusola ye gukai kamera zangu za muntu usako toba nyudo toba nyudo omuntu okulaba waneno ani ze nkogambye ba nyudo wembana wembana mulali ku beach katiza chenku muli ndiyo mochala njagala kumuwa task ajeka katambala kano mujja kutengera nipe bogera naye eh omumanya ajeka nda naye ata muchisusa nnyo mwe bananga ni abe Yerusa nokwata kizigo nochikubo mubiri nokwata makeup layer 3 ate nogatta ko muziziringi gwa filter oro no mula nesimu ne muyomba kuba omuntu we Yerusiza ekimenya amateeka ovudako okujja je tuli otaddeko ne ka makeup ne bananga ni muchisusa nnyo namwe we Yerusiza ekimenya amateeka ekyo ne kituleka okujja je tuli okulabika ko je tuli n'okwata leya 5 za makeup wena buno bono bulago obukadde kuba alima mukazi mukadde buno bono bulago alima njagala oveyo mu kamera nga totaddeko makeup oba filter abantu bakakasobukadde kubanze nkumanyi bulungi kugamba ko nasatu
Ani nkubulira mukazi mukadde nawe. Bunobo nabo nobwagwamo obako bako. Abakadde bakirizwa kuche. Ani kugamba ajuzawo mugugu gwa makeup nakola layer 5 wan. Nola bangeta meriteredde. Nenze nkugambye mu wataskemu aveyo ngatatadde ko filuta. Mutegero mwalo ntinemwe bagamba okweyerusa. Apa malira budde. Cheche muisa dokita. Atayina bwa dokita bwamu walo dokita akolo bwa kadama. Tumusuwinge mu medical society. Gwamala geita ita dokita wachi. Dokita wa nsongezo. Nitubulire dokita wachi. Kati ensongezo. Eya tugale bitundu bye nankani. Ate niye bitundu bye chame bye ruka tuli bana bato. Ijiteke ko video 18 and plus. Alize nkubulira. Alima dekera okubiriza bana Uganda kwe Yerusa. Oshegede bulu kubanga nawo mwenyinyo chimai toli mwero. Ali mwoni mukazi mukadde gwenze njagalo veyo recordinge video na camera directing atoli ku TikTok omanye twajirwa muzimu gwa TikTok bakazi abakadde bonagu bajeri munsu kune gubaleta mu society nenga songa jayogeddeko yabadde muchamu ngovudde kubyokweyeza ensonga jayogeddeko yadde muchamu kandi kali kankusoke kusogolera ali mayani. Nino kusoko kuba wechivana nchomu. Wenda tunna mutamu. Wenda sinna muta andika. Wenda tulikuwa. Andi kati nkubulira. Sagala nyoma antuba belenga babula. Babi abana bali yeyo. Ba yorokuba ya lemere lako bino bina makula bino bichi. Alu uzanti okumiraga agaweke gebao langa. Agenda kubela bulonji. Agaweke agugale teda abantu webizibu. Kuboyo mchala atunda ampeke. Atunda ampe kadamu. Andi nkubulira atunda ampeke onu laini. Zinezerusa. Abantu abo empeke zirwaza kansa chechisoka ozimira omwaka gumu ogenda okula omubiri tezigukyazisobola gwe ngodda yo ani nkugambye yebwa abayagala okutukuluvinga nti si muddugavu kubanga nkugambye olunaku lwali jjako kana katambala olwemulitegera ti omukazi mukadde kubanga era ne TikTok ejja kumuverifying yamatu emanyaga myaka emaka emuwe face entu badde ngenda gambo bawa mugamba kuna ate byomwogera kote atalina amunze nkugambye okuleka nga ayagala okukakasa ndinze byenjogera bikyamu nkugambye oyo mukyala alima ebitundu byebyonna okuleka wano mu face wo kafyuta we Yerusa eno muddugavu enalinga aine binamakula aine obukadde bwonna bukajjudde erango birabira ku beach oyo nze nkugesi beach naenze mumanye yebwa abayagala okukakasa tweyambulire tweyambulire nze nkugamba ndi omukazi we muddugavu ne kati omwami we yaba yamwagala ku omwami we yamwagala ku ate nkugaya ate mwami we kiwali omukazi anyirira bwetu yabeera ku kyeyo musajja kyayinza okumuleka bakazi abalungi babeera ku kyeyo ikabeera munze ndi mulungi teriyo mukazi mulungi abe ku kyeyo bwakusalira bwerere zati nkubulira omuntu agenda ku kyeyo buli omu abata ale nkubulira toyinza agenda ku kyeyo ate n'otulangi n'otubulira bulungi bwaki banna abali obulungi bali maka bafumba nze nkubulira kadde oku kulimba limba bana ko kakazi kakadde filuta zino zatuletere ekizibu bavubuka bali mwini box batomerera bwerere naye alimo likakazi kakadde nkumanyi nyumutira akatale ani nkubulira yajje ko bujja filuta atulaga matugano ajiko kano kasibako atali kodinye ne kamera wabe asikako kasika asibako ajiko kana kakaya ndi filter eri bajikola ngabwe kwata kakaya kana reflectinga kale no nedda wano abamazo kwe kuba mugugu gwa makeup leya nya toyiza kulaba bobako bakona butama buguddemu nayo yalima mukazi mukadde aine chipapi wane chidugavu filter rusi gwe jitunulira ruse ebula wamulaba physical ebula ne yagalo muleta ako physical ni maso bano we babiza mu filter fetu jaye tusaye ni mu anti filter labire dalo mtu bwafana na so fragile anti filter gwe mumoya galo kulabe bibi na anti filter fetu mulina ne tukuzaye ringa bwafana na aina wane chinama kula akakazi kalwanye ntalo kakadde kali ku TikTok kabuzabu za bantu ndi mumiraga weke teri iyo cha bulabe nga kubiriza abantu ku Yerusa chuvula nti agazigozigo bagenda bagajja wano mu Uganda okutaga weke nagakola tomumanyi nayo lwokuba mwagala okufera abantu oli awo mbo oli mulungi wawa Jacob Firuta si mulungi alima Jacob Firuta Jacob Firuta abantu balabo bukadde buo nayo kenda kwevumya alima ani ndabula bantu akakazi akakadde nako kadawo nga kababuzabuza nti bwe Yerusa bw'okola kino bera bw'oti wevadda kumulamwa tolina kyotugamba.
nze kugabya lima ine bipapi wano muduga vwe no mbeke zamono na ii atulage kubugere obugere bulingo bwenchima butibu atulage ku alima njagalo laga abantu ebigere byo obugere buno achikujire musitoki sine mungato oyali manza abamu manyi bangamba ndiye bizigo bya mocha dayina wana Uganda yali atambula yamba de gloves nga yamba de sitoki atenga hizo kweraga mu bantu nga hizo kweraga mu bantu ibizigo bya mocha eno nebimukole binna makula na yeruka party emu wano wano wabulu wano wabulake na alinga ile bizili nge bwatu ndiye omuntu wechikule cho tayina cha tugamba nawe hii toyinza kubiriza abantu kwe kumira mpeke za kwe rusa cha bulave gwoli dokitachi atubulire aproviding certificate ye yobusawo era tulage empekezo za gamba abantu anyazi verifying wane Uganda ekitongere cheddagala chaziteka ko siru nti abantu bazikozese kati aine nsonga jya yogedde ko esani do bade sani do kogerwa ko nsonga chi Ndaba abantu. Ah tekatika nkubulire. Muri mu abantu batalina kuogera ku bintu bya makuru gabalima. Oshitegede buruji, fe mutuleke tulye bintu bya fegabe tukola chi? Ngabwe tuhagadde katonda tuli mu accountability. Rwacha abasajja mwena mwene ekintu ekyo mukiwagira. Wai mulimu omwana anyirira n'ogambo wai. Bwe sitamutandikira kubugere mbaga zizo musango. Atika to supportinze bantu we bade babulirira. Atalina kyatubulirira oyo. Yani atubulirira. Dokita Alima. Aino bufumbo. Iya singa omufumbo yavuddeyo nabyogera nandika kasisa negwe bufumbo bwale mu mukazi omukadde oli ku bintu ebiwomera abantu oli ku kunsasago yasamirira era kitu kirundo gaye mu tuleke tulye nsolo za vega ngabe ngabe ngamia mu tuleke tulye bibala bya fe katonda yali accountability tulijua katonda taganye kwegatta aganye kukola mizeje munga mwega andi katika ngubuli kati okwegatta okwegatta batu wegasse tutya chaffe nga abantu atatuwagala batubulira ku bintu by'okwegatta ng'oli n'obufumbo ensonga y'obufumbo yakulema lwa bukyafu kakazi gwakakadde ze nkubulira omukyala yenna ategeera ayinza okuva kuba abamuyonjo 100% ayinza okuvaayo kwogera ku ekyo naye ekyokutugamba obugambi ku nsonga eyo n'okitulaganga bwe kifaanana ekikyo kuba toyinza kumanya byabalala kitulaga ndi mukazi gwofa ku feesi naye nga munda oli muwowongole ani nkugambye kafa kweno kubuza bubako bako bwako na bukadde bwako ako kalima naye nga munda bw'okajja mwena nkanyodduka misindo luwunya lwekawunyaluka yayogedde ku bakyala abamu nti bakya tuyagambye bonna wabula abamu ani nkugambye katutunulira kye kyabakyafu lwaki tutunulira banene abayonjo kati naawe olina obwongo obulaba nti ono mukyafu ono muyonjo ngera bba waalima bwe yamulaba nti mukyafu ani nkugambye ngera bba waalima bwe yamulaba nti muki mukyafu ne mukyalo muyonjo oyinza okumugambe ani katika nkubulire problemu eri bwete ani kati problemu eri bwete bana abakyala balongoosa nnyo ensusu ne babidabida wa ebigere problemu n'obusiru obuli ku bakyala ab'e Yerusalemu munnange bo balowooza nti abasajja baagala ki kala yabwe nengo mu bwongo bwe kikufuula omuzunga tomanyi luzungu kiki abasajja baagala bwongo kyekikulu twagala bwongo na muntu nnekyaye gwe yonje kibala kya Adamu omanyala olabe bwe tutakufiireko ne oli muddugavu ekikweye ruso tukukufaana n'ekizibu ki ne baneeno bassekadaama abavuddeyo ne bamwatakinga njagala olabewo obubi bwabwe lwaki bo bazibiikiriza baluwa bano abavuddeyo ne batandika omuvumambo kye yabagambe kikyamu ati kati andi kyenkugamba kyekino alima talina moral authority yogera ku ki ku muntu yenna ngeri gyalidde mu kibala kye kya Adamu ekisookera ddala ye singa yali perfect yandibadde mu bufumbo si mu bwakadaama nze nkubuulira kino yandibadde mu bufumbo bulungi era nga mufumbo era nga n'embaga ye tugiraba ne bw'oba tolina musajja kitulagira ddala nti eyo y'ensonga lwaki obufumbo bwakola ki bwakulemerera alima tolina ky'otugamba waliwo ne basenga abatakikkiriza ekyo kikola kirwa ekyo kyeyabadde ayogera weetegereze nnyo senga akyalina obufumbo gwe bamumenyere nti senga gundi bawe yono
Yomasajja mbaleke bali enanganiza bwenga bwe baagala. Obagamba bakikole naye nga tegwoke jjamu. Ani nze nkubuulira, nze nkubuuli, nkuletere butambi. Oma ndi president yakube gali ne. President wano byatakola. Ani nze nkubuulira. Zino nsonga za bulijjo ate bwe nkugamba nti nabye njawukana nabyo mba nomo. Nze ndi musajja asaza. Nze ndi musajja asaza era nkugamba. Mutuleke, tuweyagalire munsi. Hii, tusanyuse nga wanafe. Nse, toni nacho ngamba kumunange changaye ndicho chimusanyusa. Mwishiteke deburu unji. Mwuma nga mwasi magana. Mwituba nga tuwasi magana. Munange muyonje buru unji. Ato ngamba chi. Sibu kwa yobura de tojitia. Kwa webu sibu kao. Atemo, weba kakumundu gota nakebeza. Ana uba sobo, buchafu nebi dala, wabuta labika. Buruwa. Kandida nebi dala. Kandida ba mukebe. Gochega tano mukazi nga to mukebe de kandido ba musiru. Mukazi gena na yeba mukole ko cheka apuzo na. Kandida sifuli sisili. Ezo nasi sente. Ye? Ezo nasi sente. Kati wadu omuabu gwega danga. Omuavu kwega dango kunonya koche. Na defa babu wasimuza. Omuavu kwega dango. Omuavu kwega dango kunonya koche. Ononya ndwade. Kubanga sente zo package soko kuteka mu mukazi. Jire mitwalo nganka ga musamu. Sifulizi, gonoria, HIV, STDs, bulichimuku chimuno, hepatitis B, hepatitis A, ne malaria, yellow fever, biona, package area. Malaria kwata gani dawa? Yunzo kusiga omusujja gwe. Kusigiwa? Omusujja gwe ensonga. Kati kitegeeza ensonga ezo kasita omala okukebeza omuntu wo alima abata China kyakugamba. Abata China kyakugamba. Ata abantu ab'e Yerusa temwina kyetugamba. Gwe mwennyini weeremerera tewekkiririzaamu. Okay. Otugamba kindi we Yerusa. Okay. Tolina ky'otugamba omukazi yennanga we Yerusa. Kukuna omuntu tokugidde. Baseka dama, bagende maso. Mbagadde nnyo mwanda zente emirimu gitegeera. Ejo mchinyumba. Bana bategeera ensonga. Mbagadde nnyo. Inze kojja waabwe kati atekwe sijja mu sitayire. Ye emirimu bagitegeera baseka dama. President nena gwayo. Mbakoneddemu. President nena gwayo. Nange njawukana n'okwoneka nolika kwensi ndi muggulu. Eh? Sawukana na kwononeka kwensi siri muggulu. Ebita kino. Bisenge bye bijjo. Ebita kino. Sibula. Kale. Mbakubiriza mwena mwena obute Yerusa. Mukiririzeemu musigale ku nacho. Ate ekirala bobo nabo bagamba nti bw'okola bw'otyo ojja kubeera mulungi biki biki. Ebyo byonna bya bwereere oyo sooka akulaga omusajja we kubanga byonna mu Yerusa lw'abasajja. Naye omuntu yeeyerusiza takulaga boyfriend we na bufumbo gwe. Kikutwala ku kweyerusa ki? Baganda baffe tuli baddugavu, tuli banafirika, tuli baddugavu babulaaka, tubaagalirayo nga bwe muli. Leka kweyerusa, bakazi abeeyerusa baatugala tebawunya. Mwishishakende, ili vidakala biba biba kubanevichi. Sigala yomu, kala yotu, jakuwa galila yomu, ere bulu onji. Okay.